Dr. Ssekimpi Patrick nzalwa yebuloba mu busiro yasoma obusawo bwe yabukukukamu n'atandika okubusomesa emulago bwe namala okusoma obusawo neneeyiya nga nkola mu government nga bwe tukola bulijjo internship bwe namala n'entandika okukola mu bulwaliro obw'enjawulo n'ekola ku ssente Ono busente bwe yasooka okufuna mu ntandikwa yagulamu ettaka e Busiika n'asimba emiti n'ebirala. Nasooka ne nnima ebibala nga enaanaasi n'obutunda. Naye nga bwe ndi omusawo nga nina okugabanya ebiseera byange eby'akawungeezi. Mufo ky'okulaba abalwadde ngende nime kubanga ndaba nga njala ekintu ekinaakula. Agamba nti yalowooza ku kulunda kyokka ng'ayagala ayawukane ku balunda abalala. Nataka n'ekiyumba kitundu kya mbaawo ne ngenda nga nkulaakulana mpola mpola. Ne twegattira mu kibiina kyaffe kye tuyita Dairy Farmers Network nga nze chairman waakyo nze omukuba wakitandikawo ddala ddala. Ng'ekigendererwa nti tufune amagezi ag'okulunda mu ngeri etali ya bulijjo ey'okugenda okusiba yente. Nojja n'ogikamamu obutabutono n'ebeerawo nga tekuwadde kyoyagala. Waliwo enkola ekyagaanidde mu bakozi ba gavumenti abasaba okubongeza omusaala buli mwaka kyokka nga tewali kikyukako. Bano abawadde amagezi babeeko kye bayiiya mu bwongo bwabwe. Amagezi genjala okuwa abasomesa bannange oba abasawo okwekalakasa si kibi kubanga oba olumu oteekawo ddoboozi oba towulirizibwa. Naye nze kye mbadde njala okubagamba nti ssente zino ze tusaba, ssente ze tufuna ng'abasawo oba abasomesa, teriiyo gye bayita living wage kuba we are a developing country. Ensi yaffe terina ssente. Asabye abakulira banka mu Uganda abagofudde omuze okuwola abalimi. Ekisoomooza ennyo ye capital. Banka ne financial institutions zirina endowooza ya njawulo ku y'abalimi. Omulimi ye muntu asinga okuba nti tajja kudduka kubanga ayina ettaka lye, ayina ne faamu ye n'ebyakola. Naye omulimi bw'agenda mu banka nti yeetaaga obuyambi atandike, bamuteeka ku commercial interest. Dr. Ssekimpi embeera gy'alimu kati yeeyagaza, agamba nti takyalina stress kuba buli kye yali yeeyagaliza asobola okyetuusaako. Kati ndaba faamu yange egenze ekula, enetera okutuula capacity, endeetera n'okugamba nti kakati kankole ki, obusawo kankendezeeko, nkolera ku appointment kubanga kati nze kati ku ssaawa eno sikyakola evening clinics. Alina ekirooto ekyokulaakulanya faamu ye nga takyagiteekamu ssente wabula ng'esobola okweyimirizaawo. Ate alina ekirala ekisembayo nti njagala faamu esigale nga family farm. Nti bwe nvaawo waliwo akola ki? Agiddako n'agikulaakulanya okusinga ku ki wenjirese. Kurabukedde TV, nze Josephine Nakaunde ne Ismail Nsobuga.